aba boda boda basuze bulindalo okuddamu okukola oluvannyuma lw'okumala ebbanga nga bali ku mugalo olwa ssennyiga kolona era nga gavumenti ebalabudde okugoberera ebiragiro ebyateekeddwawo okuziyiza okusaasaanya kw'obulwadde bwa ssennyiga kolona. Okulambika kuno kukoleddwa minisita w'ebyamawulire n'empuliziganya Judith Nabakooba. Tusaba abantu bwoba owaayo ditailzo bakusabye erinnya na ssimu biweeyo, naye ati naawe wa boda boda atwala information eyo gikozese bulungi, togikozesa mbubi kubanga oyinza okwesanga ate nga kikuviiriddeko obuzibu. Okuddamu kw'aba boda boda kutuukidde mu kiseera nga gavumenti eri mu kaweefube okukendeeza ku mugotteko gw'ebidduka mu kibuga Kampala era nga n'ekitongole KCCA kifulumizza olukalala lw'ebifo ebitagenda kukkirizibwamu boda boda kusaalimbiramu. Kino boda free zone ejja kuba etandikirangawo kuwampeewo ku ssaawa y'okuserute awaalinga serute zituyinza okukazaako eyedda naye kati tuyita Airtel okutuukira ddala eri ku Namirembe n'okuba kukula okutawa okutuuka ewandegeya ne ku bypass ekyomanga wa Lugogo bypass nga wano boda ez'ensimbi oba ensaba z'abantu olw'ensimbi ezijja kuyingira mu kifo kino abantu wakati awo bajja kuba bakozesa takisi abamu bajja kuba batambula tukendeeze ku mugotteko wakati mu masekati ga Kampala. Ng'oggyeeko eky'ebifo ebitagenda kukkirizibwamu bodaboda ekirala ekibagulumbya omutwe ky'ekyokuwandiika abasaabaze era nga bagamba nti akakwakulizo kano si kaakukola kubanga kiyinza okuteeka obulamu bw'abantu mu matigga. Mulimu ababodaboda abamu basobola okkubiramu kw'omusajja amaka ne gakola ki ne mubamu n'omulala gw'owa ennamba yo nga wamwagala bwagazi nga gwe abamu tebamanyi kuwandiika omugambe nti beera n'ekitabo owandiike buli azze nini namba abantu abasinga tebalina ndagamuntu tebalina bisaanyizo. Yasini Ssekitoleko yakazibwako eri amakyete gye buvuddeko yakulemberamu abamu ku bavuzi ba bodaboda mu Kampala ne beesiba enjegere era nga baagala gavumenti ebakkirize baddemu bakole ategeezezza nti takkiriziganya na kyakuwandiika bikwata ku buli muntu gwe basaabazizza. Nze kimbeerera kizibu okwata ebinkwatako byonna ne neeyabiza omuntu ne mbimulekera nze nga sifunye biki sifunye bibye olwo kitegeeza nze kennyini neetaddeko insecurity. Kife abamu ababodaboda tujja vuga abakyala olowooza omwami gwenderedde omukyala we agenda kubeera agenda feeling at comfortable oba okuwulira eddembe nga nsigaza ebikwata ku mukyala we. Makyete asabye gavumenti naddala minisitule by'entambula esookeddemu okwetegereza ku nsonga zino kubanga n'abasaabaze abamu bayinza okuba nga si beetegefu kwesigabago baba bodaboda okubawa ebibakwatako. Mr. President mbadde mmusaba ne Minister of Works and Transport Jeno Katumba Wamala nti ekintu kino bambi kigenda kunyiga abantu kino mukizeeyo musooke mukizeeyo then muddemu mukitunuulire. Okusinziira ku kitongole KCCM Kampala mokka mulimu bodaboda ezisoba 12. Abamu ku bodaboda bagamba nti okuwandiisa abasaabaze be basaabaza tebakisobola olw'ensonga nti tebaasoma era tebamanyi kuwandiika. Si ffenna nti tumanyi okuwandiika okuviira ddala emabega eri mwateekawo bonna basome naye bonna basome n'afuuka bonna bakone omwana n'atuuka ne mu P7 tamanyi kuwandiika linnya lye. Kati essaawa zino okusoma kutulemerwa okuba tetulina ssente ate essaawa y'emu otugamba tuwandiika abasaabaze tetumanyi kuwandiika. Ababodaboda mu Kampala baze balwanagana nnyo n'ebitongole ebikuumaddembe era nga pikipiki zaabwe nnyingi zikumibwa ku bitebe bya poliisi ebyenjawulo. Kati ekirindirirwa kwe kulaba engeri ababodaboda gye bagenda okukolamu mu nteekateeka eno empya. Chris Malimu Ssemakula, BBS Terefayina, Gambuuze mu ddiiro lyo.